Sergeant Haruna Kayondo azikiddwa ku kyalo Lukando mu district ya Bukomansimbi era nga kwetabiddwako abakulu mu magye abaka wa parliamenti n'abebitiibwa abalala. Adumira enkambi ya Kasajjagirwa Brigadier Deus Sande ne gye buli enakyebuuza ekisaba namagye ng'ate tebalina buzibu bwe baali batuuseza ku bannansi. Mu bintu byonna bye tukoze wadde mulimu ebibi naye timuli birungi bye tukoze. Ekyokutuuta kyokka kyekyo kye mulaba nti nno kye musanji okukola naffe twebuuza naye abatutta batutera ki. Abaka ba parliament mu kitundu kino okuli Dr. Christine Diwalana owa Bukomansimbi North ne Veronica Nanyondo akiikirira abakyala bakukulumidde gavumenti olw'okulemererwa okuba wa alipoota ku ttemu erize likolebwa. Abantu ab'enjawulo babakubye amasasi wano mu ggwanga. But where are the reports? Why don't you produce the reports? Why don't you give us the right reports? Buli kaseera ne tulina reports wano Uganda reports zaabula. Kiki ekikozi ng'abantu okuttibwa wano e Uganda nga batutanga ebiyenje? Embizi ezo zoba zisipotinga tuzirabe. Gyeno ne gundi bizi eno ne gundi be bakoze ki? Be batta abantu. Ye namwandu w'omugenzi Irene Achan yebazizza abo bonna abamubeereddewo nga bawerekera bba. Mutima nene yanziza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abadiziwo, mukama abagumye, nga nange wangumya. Jeno Katumba Wamala akiikiriddwa Lieutenant Rogers Owol. Ono atuusizza okwetonda kwe olw'obutaziika Kayondo kubanga badde mu nteekateeka z'okwolekera nnyazaala we. Wabula atenderezza obuvumu omugenzi bw'ayolesa wakati mu bulumbaganyo obwaliwo era ng'awaddeyo amabugo ga bukadde bubiri. I pray to God that whoever is behind it is brought to book. I promise to fight on to make sure that these people are caught. Amagye nago gaziise n'obukadde butaano. Aboogedde ku lw'ennyumba y'omugenzi basabye okuyambibwako olw'eddimu eddene omugenzi lyabalekedde ery'okulabirira abaana.